Waliwo ekibi ekikukozesezza omwaka 2023 nawe n'owuliranga wateeba wakyamu. Wali oli supposed wawandiika tinaye tulipu z'omusenyi 12:5 naye nga wayiwa 15 10 ofunye za bwerere. Wawandiika ebintu ndipo twagenda mu semina twamala ennaku 7 naye nga zaali 3 nawe weewuliranga owunya. Weewulira. Weegaanagaana. Buzaabuza. Agamba, because of sin, onagamba, we make foolish choices, mistakes, blunders, and at times we hurt ourselves and we even hurt our families. Masaba ne banyawo, ekibi kyononye planet yeno, ne kifula abantu kugongobala. Olaba bayisa n'ekiteeso eyo mu mawanga nti omusajja wase musajja munne. Nga ne common sense akugamba nti wano we wali emmere wano we bafulumira. Ne petrol station eryawo eriko entry eriko ne exit. Era ne bamala bakutomerera mu exit. Sirowooza nti insurance egenda kusasula ssente. Omuntu ddala ali common alina common sense naye agogombye kati abivuddeko alidde bino n'alya n'ebirala emimwa gino ne giva ku mmere ya bulijjo ne girya n'ebirala. Abasawo batandika okuzuula endwadde ng'abantu bazirwadde mu kamwa naye ng'ate zandibadde mu bifo bya kyama ne bakonkuludinga teriyo emimwa egiwaba. Omwago gwawaba 2:23. Wulira. Agambye. Ndi ekibi kyatukirawo. Teche okuyiga okusoma tekutuyambye. Okusoma tekutuyambye. Bwetu batutandise okuba enkiiko ezikwata ku byebisa. Tekutuyambye. Bwetubanga abantu baagala bawala baabwe. Obuyivu ne simbi ne position tezituyambye. Tetuyambiddwa position zetu tulimu bwe tuba tuli bayivu tuli well placed mu mirimu egirungi egya bulijjo ne mu government naye nga bye tukola bituswaza ne ku kyalo birabwa natandira bye kitegeeza waliwo ekibulawo msa John ya gogomba. Nenga gogomba mbili gwe. Atene kumbili ogwe. Negutampali nga nebyo moyo bi. Ngata ingira muyekalo. Mumwako ogwo 2:23 kwe tumazeko tuingire guno. Njagala kubuza kibuzo. Nga tuingira mumwaka guno tuguyingide. Bishiddala byomanyi. Nti obadde mulema mu byo. Tewetaga mukyala okubikuwandiikira oba baana weemanyi bulungi awo lwatuuka. Daudi ali ku nyumba ye waggulu tageze mu lutalo nawulira ayimba nawulira anaaba n'akuba ye eriiso. Omanyi omusajja yennaga n'amaaso bagakola nga gapapa gatunula n'ebiteetaagisa kati bw'atunulayo kiyalaba mbunala banga kirungi nnyo. Fabasajja okutunira omukazi olinga anaaba tekyatte kimetakisa kuba mulungi kyali kimetakisa kuba mukazi kyokka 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 kyokka. Kubanga abamu okumanya bapapa olaba nabo n'obudole bwe bambaza bw'otoka kuwuma nnyo gwe nannyiniko. Bwe baatukola bwe batyo situlina musango. We were designed by God. Hallelujah. Adventist made. Bato batu designing abasibu. Bato batu designing. Kakati. Na ichi na usache chino. Na itasirikare. Afande. Na mga wati kwe. Genda wali wansi. Mpiti zo mtu woy. Na ichi na unyisa. Gwe batu mumateka gobu sirikare. Order ni order. Sume chiri. Bebaku tuma gendo kole.
toleta rugezigezi toyongera ko oda mwishe maze. Go and call that one. Na mga mdi dada. Mbaya mula batu nulatia. Doze ya mmanyi nyo chitegeze ya mmanyi ntimu. Mukama wange buatumi omukazi. Echo chupa chigizechi. Bwaraba masoke gazina. Bwaraba nenyide mutu yanyi. Bwaraba mirama angota. Bwaraba sabubi. Chava mukama tata. Oyo mchara mufumbo. Bae uni. Ulie. Na mukama mnange mchara mufumbo. Ne bari kudutaro. Na mkati gwereta. Nse chenda katokula. Mki omusajjo omusirikale yali amanyi. Okimanyi omusirikale agula geti yamanyi. Okimanyi sekuritalewo amanyi. Okimanyi nti abaana bo bamanyi.